Hallelujah. Igologosa waliyo okwagala. Igologosa. Live from Baghdad. You're welcome. Live from Baghdad. Oh, nebaza Yesu yanjagala egologosa. Hallelujah. Oh, igologosa waliyo okwagala. Egologosa. Nebaza Yesu anjagala nnyo. Bamikwano nsanyusa okubalaba. Mwebale kujja. Live from United Kingdom. Bannange nsanyusa okubalaba mwenna. Dennis, you're welcome. Zam, you're welcome. Sarah, you're welcome. Shalom, you're welcome. Aisha, Abba, Bandisoma bulungi, I don't know. Kim, you're welcome. Nachimera, you're welcome. Rosette, Rosette, you're welcome. Sky Soldier, oh, respect Sky Soldier, Sky Soldier, siha. Sky Soldier, sambadde nkofiira nandibadde nkugira naye nga bw'olijje no simanyi sambadde nkofiira naye kale. I salute Sky Soldier. Webale kubeerako. Kabunga, you're welcome. Victoria, Sarah, Fiona, Mukama yeebazibwe nnyo mukwano. Mukama yeebazibwe nnyo. Sandra, you're welcome. Exodus, live from Mityana, you're welcome. Banange abali e Uganda mwe ate mmwe. Tomland, you're welcome. Bamikwano mwebale kujja mwenna. Joel, you're welcome. Tiger, you're welcome. Banaye mwenna mwebale kujja mbaniriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mwenna mbaniriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mami Irene, you're welcome. Cindy, Juliet. Bamikwano mwenna mwebale kujja sharinga video eno. Leero njagala kubeera ku speed nnyo waliwo ebindeese nga mbugujja omuliro. Njagala okwebaza mwenna basharinga video ne mugitambuza. Mukama abawa omukisa. Mwebale kutambuza message abankoonako ne tunyumyamu. Nzikiriza Katonda nti abakolera ebikulu n'ebyamaanyi. Tweyongera okusaba abali mu US ne UK olwaleero olunaku lwammwe mugende mulaga obutali bumativu mutuyambeko ffe abatasobodde. Bayibuli etusomesa nti buli muntu kitundu ku munne. Ffe mu Kristo Yesu oli mukono, oli kugulu, oli liiso, oli bukowekowe, oli kutu, oli kyenyi, oli mimwa, oli kalevu, oli kakongovule, oli ffenna tukola omubiri gwa Kristo. Kati gwe ali eyo
tukiikirire omukono okugulu kusobola okutambula naye tekusobola kukwata. Kati ffenna bwe twegatta buli omu n'akola omulimu gwe tukola omulimu omulamba ogw'okunonola Uganda. So buli omu ky'osobola okukola kikole. Mukama jabbawo omukisa. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Aba UK mukuŋŋaane bambi ekyo mukikole, aba US nammwe mukikole, Washington DC nammwe mukikole. Mbebaza diaspora soldiers, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ate nammwe abali ku ground ewaka tetulina kye tubagamba. Nkikakasa olunaku lutanaba kutuuka, waliwo ebibulamu ng'abaana b'abantu, naye tukkiriza Katonda nti nekye tukozeeko era nakyo tukikoze. Twongere bwongezi mu maaso, tugende mu maaso. Be twagambanga nga babiyita ebyokusaaga kati batandise okukitegeera. Waliwo omulema gwendabye poliisi gwe yabadde egoba ku street ng'alina chaati ng'atunda obuwoowoowoowo n'akaba amaziga mbu omukazi we mulwadde, simanyi mukazi we yazadde, omwana talina kyalya. Oyo omulema si ye yayimba ennyimba za NRM mu kampeyini. Bali abalema babiri oba basatu, omulema oyo alina ennyimba za NRM oyo. Nze omanyi guno omutwe bwe gulaba ku kintu tegwerabira. Omulema oyo alina ennyimba za NRM ne mu kampeyini abadde ayambala t-shirt za NRM. Oyo musajja bamugobe ku street taddamu kutundirako. Tatunda, addukadde waka atuule, waliwo corona. Oyo omulema ave ku street bwe mumulabawo mumugamba ave waddeyo waka atuule. Oyo omulema yabadde ayimba ennyimba za NRM. Oyo omulema adde waka atuule, tanyega kigambo, tatukaabirira maziga. Waliwo omuntu gwe nabadde njogera naye yagambye bw'ati. Yagambye nze abe waffe sigakuddayo bbawa ssente kuba bonna bawagira NRM. Bwe mba nzina nja zikwata nziwe Sky Soldier abadde mu kkomera. Bwe nazifuna nja ziwa Sky Soldier, naye sijja ziwa baganda bange, sijja ziwa taata wange, sijja ziwa maama wange. Bagende wa Museveni yabaabawa, nze nja kunoonyeza Sky Soldier eyakkiriza okunnwanira n'okulwanirira eggwanga. Oyo omukazi yayogedde ekintu ne mugamba gwe mukazi gwe kyoyogedde kyekyo. Nangamba mpe ennamba ya Sky Soldier ne ngimuwa. Nangamba nze kaninde omwezi gugweko bwe gugwako nze ngenda zikwata nziwe Sky Soldier ewaka sijja bbawa ate babeere mu lockdown tebavaamu. Oyo omulema yayimba ennyimba za NRM. Ave ku street kuliko corona tatukaabirira. Wamma ekindese leero ndi mu bwangu kuba saagala budde bumpiteko ng'eggulo. Ne video y'eggulo nja kuddayoko katono ku kyawandiikibwa ekyo tuddemu tubigabaneko, naye nnyina ekindese nga mbugujja ye National Prayer Day. Mbu olwaliro Museveni ayise okulangirira okusaba. Nabadde ngenda kukyogerako eggulo naye ne kifikka olw'okuba nadde nnyina ebyokwogera bingi ng'obudde butono. Eyo fake prayer day. Museveni kyagezaako okukola ayagala kootinga Bible. Ekirala 1 agezaako okulaga ensi nti buli kimu akikoze okutaasa bannayuganda agenze ne mu kusaba. Okitegedde okwongera okukkirizisa abantu nti bambi biri ebyegundi bwe biganya ebyobujjanjabi agenze n'ewa Mukama banaye birabika bituufu COVID gyali. Eno fake prayer day. Era nze sigibaddeemu era mbakunga mwenna ab'amagezi temugigendamu. Temugigendamu basabe ebyabo. Tetusobola kati mwereka mbabuulire information gye nnina wano. Olwo vidiyo etandise sidda mabega leero siinako bulango. Omuntu 1 mwalabye ejjo Bujingo ng'ayogera bingi bingi. Mumanyi ekiri mu balokole fraternity, balokole pastors, era temugeza ne muwa Bujingo soft landing. Temugeza ne muwa abalokole soft landing. Why? Kakati egundi bagenda ne beewanika mu bbanga kati sawa yakukkirira. Eyabawanika mu bbanga yajjeewo eddaala. Bali mu kukkirira banoonya soft landing. Buli omuvaawo mugenda kuwulira abasumba bwe beekuba ku ttaka. Omusumba n'avuga nga kifene. Waliwo olumu lwe twagendanga okubba ebifene ne mukiwanula waggulu ne kyekuba ku ttaka. Kati ekyo tekibawa buzibu kumanya wawe mugenda kitandikira. Kijjamu olwatika omu n'akwata eri n'ono n'akwata eno ne muyuzaamu. Buli omu n'atwalako ekikye ne mutandika okuluma nga bwe mulya. Omusumba agenda kwomatuka waggulu yeekube ku ttaka ajjemu olunyaafa. Mubaviire temubateerawo emigongo.
ekyo kyemulaba Bugingo kiyagambye Museveni ababanja ssente zaabwe ze baalya mu kalulu bagenda mukolera akalulu mu Buganda ne balya. Museveni juzi yakirabyeko n'amaaso ge nga NRM eri mu opposition mu Buganda caucus. Ate Museveni yasinga okukimanya nti nno Buganda bwe kuvaamu obeera owedde. Waliwo omusajja bamuyita Ashraf Semwogerere banne ebyokwogera nina bingi kikulu omutwe gubeera guyingizawo ebintu. Ashraf Semwogerere mumumanyi ono omuzannyi w'ebyemizannyo ono omuzannyi gundi w'emizannyo Haji Rashif Ashraf oyo yali yeesimbawo Rubaga yali ayagala kwesimbawo ndowooza n'ateesimbawo. Yayogera ekintu n'agamba baali ekyankwanzi Museveni n'abasomesa ekintu bwe kiti. N'abagamba yali abasomesa ku regimes ezibadde eziyise ezifuze ku Uganda. N'agamba nga gwe bw'osharinga video kuba abantu tebannabawera ababulijjo ababeerako tebannabakuwera. Share the video. N'agamba bw'ati. N'agamba bw'ati. N'agamba nti Obote yakola ensobi okulumba Buganda. Yafaanana n'omuntu anoga omuyembe n'agutereka gwengere naye we yagutereka n'agusanga nga gukaze. Mu kifo ky'okwengera ne gukala bukazi ne gumukalira mu ngalo mu kifo ky'okwengera. N'agamba yandibadde alekawo Buganda. Yali badde alekawo kingdoms kubanga bw'olumba zi kingdoms wano tosobola kufuga. Ekyo genda onoonye posti z'omusajja oyo Semwogerere Ashraf. Eyo koti yagiteekayo n'awandika omanya awandika ebintu bingi nnyo nze sitera ebintu by'okusoma nsinga nnyo okusoma Bible sitera kusoma bintu engeri jja kuntawaanya nti olulimi telusituka bisomera mugundi munda ngaawo. Naye Ashraf ntera nnyo okusoma ebintu bye biba biwanvu nnyo naye binnyumira era mbisoma. Okitegedde? Yagamba bw'ati. Obote yeekuba enteega kati Museveni yansinga okimanya yeerabyeko mu Buganda ng'ali mu opposition n'amanya nti ne mu Uganda yennyini ali mu opposition anti Uganda ye Buganda. Hey, Buganda ye Uganda. Uganda ye Buganda. Ekyo atayagala kukiwulira va ku live yange kuba nze nkubuulira mazima wano mujja kujjawo mazima. Kaakati baamulyako ssente ze abasumba ne bamusuubiza ensi n'eggulu n'azibawa ne bazirya ne bamulya akalulu n'aswaluka kati naye n'abavaamu. Omanyi Bugingo mulungi attacking. Bugingo he can defend himself and attack you. Kati Bugingo essasiro liri mu kyemba. Bugingo Katonda bw'atakuyamba essasiro liri mu kyemba. Nkubuulidde zaayo nnyo omuliro nga walya ssente z'omusajja. Kati mumuleka mbabulire puleya dde. Museveni bwe yali awamba buli kintu mu Uganda nga bwe nabagambye obulimi obulunzi obuvubi byonna byonna bwe yali abiwamba obutembeyi era be batembeya olaba be bagula n'enseenene ezaalinga ez'omunaku. Nze nabeera nga we Kampala nga nsuubula enseenene. Omanyi nze emirimu nnyina mingi ogwo sigubanyumizangako. Nze nasuubulanga enseenene ne nzireeta mu kivulu ne bazisusa ne bazitambuza saazitambuzaako naye nazisuubula. Natuuko zivamu nga ziyingiddemu abayima. Mwe muulinda mbuno mulwaze ogule enseenene 7,000 ensawo. Abasajja bajja abayima ne bapaaza ebbeeyi ensawo y'ensenene negula 2,000. Bwe ziba zaakatandika ensawo y'ensenene egula n'5,000. Ekyo badde okimanyi abaavu ne tuva mu nsenene. Gwe genda ombuuze mu kivulu awo bajja kukugamba bammanyi. Ensenene kawo n'ebijanjaalo. Gwe wakana kuno ninako menta wange naye sijja mwogera wamma nkulabye. Wali bwe twabikolanga wali wano. Wamma nkulabye bwe tuvudde wala. Okitegedde? Kaakati bwe baali bawamba ebintu byonna n'ekkanisa baagiwamba. Kayanja
n'akwata amafuta n'agayiwa ku muwala wa Museveni n'amubatiza okuba omusumba. Natasha era kati omuntu akulira obulokole mu Uganda ye Natasha. Ekyo badde kimanyi Patience simanyi Patience. Natasha Pastor yakulira obulokole mu Uganda, yakulira amakanisa g'abalokole. Natasha ye yayise okusaba kw'eggwanga alungamiziddwa ng'omwoyo mutukuvu bwe yamugambye mbuno basabire eggwanga. Natasha atuyita tusabire eggwanga nga bbaawe yagula ebibumba bya bannayuganda. Bbaawe yatta bannayuganda n'abajjamu emitima, n'abajjamu ebiwoowoolo, n'abajjamu ebibumba. Mbunze ntambule nange oba nange nfukamire wano neegatte mu kusaba okwo. Nga bba wa Pastor Natasha gwawulira Dawudi yayiwa omusaayi ogw'ensonga kubanga yali alwana nga aexpandinga Isirayiri. Naye bwe byatuuka mu kuweereza Katonda mbw azimba church, Katonda yamugamba bw'ati, Dawudi mwanange nkwagala, okoze ebikulu n'ebyamaanyi, wakuba Goliath n'okumyawo ekitiibwa kyange mu nsi. Era byonna obikoze, ebirungi n'ebibi obikoze nti naye ekyennyumba ekyo kyo kireke. Ekyennyumba okunzimbira yeekaalu kireke. Kwa Dawudi lwaki Mukama ebintu byonna mbikoze kyembuzaayo, leka nzimbe ennyumba? N'amugamba nedda, kasita oguze ettaka weegenda okuzimbibwa ennyumba, ettaka lyo ndikkiriza lireke, naye togeza n'oteekako bulooka yadde neegi ennyumba gireke. Ko Dawudi lwaki ate sikuzimbya? N'amugamba olina omusaayi mungi mu ngalo zo, weyiwa omusaayi tozimba nnyumba. Mutabani waatayiwanga ku musaayi Sulumani yali nzimbira ennyumba. Owulidde? Natasha ayise okusaba tusabe mu Uganda, tusabire Uganda. Bbaawe alina omusaayi gw'abannayuganda ogutalina musango. Dawudi yayiwa omusaayi ogwali ogw'ensonga Katonda gwe yamugamba nga genda obazikiriza obamalewo. Nga Katonda yamutumye, genda obamalewo, genda bonna tugenda namubuuza Mukama bonna obanga budde nti bonna mbakugabudde. Bonna Mukama nti bonna mbakugabudde, n'anadduka ojja mugoba omukwate. Tolekaawo n'omu. Dawudi n'azikiriza abantu n'asala buli kiramu n'abeera hero nga Katonda yamutumye. Naye bwe byajjamu obuweereza n'okusaba yamugamba golli wa department ndala. Department yo gikoze gireke, ennyumba bajja ginzimbira gireke. Gwe kwata pulaani yayo nga bw'ojagala ogirekere mutabani wo yali ginzimbira. Bannayuganda kino nabadde ngenda kyogera ggulo naye ebintu byabadde bingi ate nga binnuma ng'omutima gubimba bwe guti. Omanyi buli lwenjogera gugenda gutowolokoka kati ngenda okumaliriza. Era oba ondabye ng'emitafu mu kyenyi givuddemu bwe mba mmaliriza, olwo mba nzizeeko nga kasikiini kakozebwe kati kamasamasa. Naye kati nzijja omu fesi eringa eri rafu eringa korasi. Kubanga ebintu bibimba mu mutima gwange. Mbununze nfukamire mbulairo National Prayer Day tusabe kubanga Patience simanyi Natasha ayise okusaba olwokuba yakulira mbu obulokole mu ggwanga. Ebyo mubibeeremu ne Baserwadda abammwe. I respect Pastor Serwadda. Naye Pastor Serwadda otudde ku ntebe y'abanyooma, otudde ku ntebe y'abalina ebibi, sisala musango. Bayibuli yeeyogera mwamujjagamba naye kasajja gwe weemanyi obutukuvu. Nedda siri mutukuvu, nkimanyi ndi mwonoonyi, naye nnwana okulaba nga ntuukiriza obutukuvu n'obutuukirivu. Zabbuli essuulemu egamba, Zabbuli esookera ddala, alina omukisa omuntu atatambula mu kuteesa kw'ababi. Newankubadde okutula ku ntebe y'abo abalina ebibi, newankubadde okutula ku ntebe y'abo abanyooma. Ekyo kyokka kikuweesa omukisa. Naye beetabye mu confusion ze. Juzi Pastor Namutebi yavuddeyo najja atugamba bannange bbaawange afudde pressure. Batuuse okuziika Baserwadda nga gye bali ate aba COVID be baziise owa pressure. Tubuuza kati twasigaddeawo nga n'ekkanisa etulimbye, bapasita batulimbye. Kula yafudde COVID, kula yafudde pressure. Mutubuulireko tetuli basezi nti no tugenda mulya. Naye kitaffe mu mwoyo twagala okumanya kitaffe yafudde ki. Abalokole beegasse mu vulugu wa gavumenti.
batugamba yafudde pressure abamuziise babadde beesabise bambadde kikomando bambadde amatundu baali tetumanyi kiriwo muli alina omukisa omuntu atatambulira mu kuteesa kw'ababi eno mutugamba pressure mu registration mwali registerinze nti waliwo n'omuduli omunene mu Uganda ogwagudde bweddu ensi neebuuza ya kiki ekyo ekigudde nti kula kiki covid eno mutugamba pressure eri mutugamba covid mukweka banaye muleka temutukweka bapasita bwe mulina covid mutubuulire tubasabire tusabe ekintu kye tutegeera temwagala kutubuulira nti no mulina covid oba mukimanyi si covid ng'omuntu abatta mumumanyi temwagala tutegeere tumukwano gwammwe abanogola nakyo mukitubuulire tubataase tubasabire mu maaso ga Katonda nti mukama omusajja yeefuulidde banne basonyiwe badiringa naye wuno ali mu kubalya mbuuza gwali wano wamma njagala ombuulire Pastor Kula yafudde ki Pastor Kula yafudde ki omukazi tatugambye pressure Pastor munene agamba bulijjo omusindikira ku message awo nambuulira nga nziramu nenamuweereza wenaku nga 3 n'atanziramu naye nemubuuza nenziramu nangamba sewulira bulungi nkolola mpulira mpomerera ntungununa njigirira ng'akololerera omukyala tugamba pressure kati ekituufu kyeki nammwe mutandise tulimba kati ekkanisa bwe mutatubuulira mazima tugenda gajjawa era ninze ndabe abasumba bagenda ninze okulaba omusumba agenda okwetaba mu kusaba kwa Lwabwogo Lwabwogo alina omusaayi mu ngalo Lwabwogo atuttidde abaana kyova olaba newunya n'omunnauganda mbu simanyi olwadde mbu ne bakuddusa simanyi ku case clinic ettambiro lya case clinic buli muntu bakugamba abaana juzi be bakwata emirambo gye basalamu egundi ebintu case clinic n'omwana yennyini gwe bakwata agamba case clinic bw'olwala oddukira ku case clinic mugende babajjemu ebibumba bano bonna bemuwulira buli muntu afudde covid be bamwezikira mumanyi lwaki tebakyatukkiriza ziika bantu baffe olwelwazaamu bwe bati abasajja nga batujjamu ebibumba abasajja nga batujjamu ebyomunda ng'omuntu oba mupakiramu pamba tebaagala omutunuleko bajja bamulyebudde yenna nkubuulira eyo enamba gye baexaggeratinga simanyi covid gundi yaabwe yakwatayo batuteeka mu lockdown batambuze emitima gy'abantu baffe nga tewali abakuba ku mukono kuba munanga accident esobola okugwiraawo ku lwajjamu mungi n'asala omusajja n'agenda kuba ebyuma ekibokisi kigenda okuyiika kiti ng'ebibumba by'abantu kati baagala enguudo nga ziri kiriya bwe bava emulago ntebe bali mu kusuubula batwala bibumba by'abantu baffe mbu batuyise tusabe nze patience simanyani Natasha mpite mu kusaba nga baawe yataba na Uganda ebyo mbikkirize Kayanja ye yafukako oyo omuwala amafuta Kayanja n'amutongoza okuba omusumba kati bonna abawambye bino byowulira Bujingo ayomba Bujingo yali amanyi mbu nawambye State House simanya agobyeyo Kayanja batandise okwesojjasojjaawo balwanira no State House mu kifo ky'okulwanira Katonda mu kifo ky'okulwanira okuweereza Katonda abasajja bayombera State House bayombera State House sebo nga Bujingo amanyi mbuno awangudde agobyeyo Kayanja kati bonna babagobye ne Kayanja waako jjo mukulayira mwabalabayo Kayanja bamuyitanga omuntu omulala n'atuula eri era waliwo n'abaali tebategedde nti Kayanja waali nange nali sikitegedde olugambo lwani Seguya ye yatubuulira ye yamutulaga nga atambula ajja bamuyitanga omuntu omulala bamuyitanga abayita full figure ate no ne full figure yamusinga kubanga presidential advisor niye bonna Museveni yabagoba kubanga awaka ayinayo priest yabateekamu omwana ne mumuyigiriza yaawo omwana n'ayigayiga yaawo ne mumusimba awantu ne mumukwasa chachi n'abiyingiramu kati ye presiding apostle kati bakubireko mu ngalo kati yabayise okusaba era njagala ntuule bwe nti ndabe
babugembe kanda boba mwagenze kanda lala nagenda era ekyo kyennize kuba mbadde sinababbiraba kaninda abagenda okwetaba n'abantu abo mbuno musabira ggwanga Museveni agezaako kukwotinga Bible bw'ona osoma dinesomo nja dyongera nja direeta bw'ona osoma ekitabo ky'abassekabaka ekyokubiri essuula 24 Dawudi yagenda n'asabira mu maaso ga Katonda ensi neekubwa Katonda yamuleetera ebibonerezo nga 3 n'amugamba okute olw'ekyokoze ngenda kuba ensi eno Isirayiri ngenda girumisa enjala emyaka 7 gwe londako kimu ku byo okugirumisa enjala emyaka 7 ekirala ki ekirala igwe okukugabula mu mikono gy'abalabe bo ne bakuzoganya emyezi 3 ngo nkuyiribya ng'abalabe bo bakugoba weekweka bakuddusa bakugoba bakuyingiza no osimatuka n'amugamba kuba gwe kikoze ekyokusatu okutaka wumpuli nkuba ensi Dawudi n'asooka nakkiza n'agamba Mukama nsobeza nsonyiwa nzikiriza nze nsobeza nsonyiwa n'agamba ebyo byonna sina kye nnonzeeko wabula kangwe mu mukono gwo Mukama kangwe mu mukono gwo ntaasa butaasa okusinga oggwa mu mikono gy'abalabe bange n'okusinga okulumya eggwanga leka Mukama ngwe mu mikono gyo wakiri gwe obombonereza era olwo oluyimba lwe tuyimba okugwa mu mikono gya Katonda Dawudi yali asaba kibonerezo nga Katonda yakimuwadde era ffe bwe tuyimba kangwe mu mikono gyo Mukama kangwe mu mikono gyo leero kangwe mu mikono gyo Mukama kangwe mu mikono gyo leero ye yali agamba Mukama gwe obombonereza basekadama tujiguddemu ne tuwona kangwe nange mu mikono gyo Mukama Dawudi yali asaba kibonerezo kiva eri Katonda Bayibuli egamba bweti Katonda n'akuba Isirayiri mu nnaku 3 abantu ne bafa abantu 7,000 7,000 COVID tannaba gitte Uganda bukyangajja Katonda yakuba Isirayiri mu nnaku 3 abantu 7,000 nga giri ku ttaka Dawudi n'amugamba Mukama nsonyiwa kino kisusse Museveni waba osazeewo ogwa mu mikono gya Katonda sooka otubulire kyewakola Katonda kitegeeza okkiriza nti gwe okubya Uganda sooka oveeyo okirangirire nga Dawudi bwe yakirangirira Dawudi ye yakimanya n'agamba nkugambye ekyawandiikibwa kiramba genda osome Samwiri ekyokubiri essuula 24 namugamba Mukama nzikiriza amazima ga Katonda muggulu nze nasobya wakiri bonereza nze n'ennyumba ya kitange Dawudi bwe yagamba gwe some essuula eyo ogende ku lunyiryawo ng'olw'omwenda olw'ekkumi awo okkirire ne basekadaama twawona Katonda talina gw'atawonya n'ababooda twagiguddemu ne tuwona kangwe mu mikono gy'Omukama kati gwe wulira Museveni sooka oveeyo fe okukkiriza National Prayer Day sooka oveeyo tubulire kiwakoze Uganda sooka oveeyo okkirize nti bannange Uganda nze mbakubya Dawudi ye yakyogera n'agamba Mukama wakiri kuba nze n'ennyumba ya kitange Bayibuli egamba ku lunaku olwaddako Mukama n'ayimiriza malayika eyali azikiriza n'amugamba kati komaawo kati Museveni bw'oba okitegedde nga ddala okusaba kwa mazima olumiriddwa Uganda kitegeeza omaze Dawudi yamala kwezuula n'akakasa n'agamba nze kizibu nze nzitisizza abantu 7,000 mu nnaku 3 Museveni sooka otubuulire naffe tukyuse essala tugambe nti Mukama kuba Museveni n'ennyumba ye n'ennyumba ya kitaawe kuba ogezaako kukwotinga Bayibuli juzi watugambye mbuno gwe Yesu olonda abavubi bannabbanja olonda bani kwegamba ogezaako kati okudda mu Bayibuli bw'oba odda mu Bayibuli tobaako kwolekayo mabega byonna bikole nayagadde nnyo gundi nayagadde nnyo Miriam Matembe yagambye Museveni gwe Yesu olonze n'abavubi nti weebale nnyo ogenda ku musalaba
Ati Yesu yamalirira ku musalaba si bwe kiri. Nagamba ekyo kirungi Museveni. Bwe mba nkulaba ogenda ku musalaba. Wamma Miriam Matembe webala okubikkulirwa okwo. Ati wasaze okutambula olugendo lwa Yesu sirika. Sirika. Omusalaba gwo gye guli era gulinde. Miriam Matembe yalaleese okubikkulirwako ngamba ne batange Mukama. Gwasinga ate Bayibuli ewooma. Okitegedde kaakati Museveni tubuulire wakoze eki Katonda ekyo ekitukubya sooka okitubuulire tukyuse essaala Mukama abonereze ggwe n'ennyumba yo n'ennyumba ya kitaawo ye yali essaala ya Dawudi. Olwo Dawudi bwe yamanya n'agamba abantu bafa bwereere. Mukama waakiri bonereza nze. Owulira omukulembeze alumirirwa abantu. Mukama n'amugamba ya kati otegedde. Mukama n'agamba malayika yali azikiriza n'amugamba komaawo toddamu. Isirayiri neewona. Naye ffe tetuyinza kuyimirira ku kituuti kimu ne Lwabwogo. Musoke mutubuulire nti Uganda ekubwa Lwabwogo. Tutegeere nti Mukama kati ayombera ebibumba by'abaana be n'emitima gy'abaana be n'ebiwoowolo by'abaana be. Awo tukitegeere. Oba obutwa bwe mutuwa oba emiguwa gye mututugisa emmotoka ze mutulinnya musoke mutubuulire Katonda atukubira kikuba kitegeeza mukitegedde. Abo abasumba be mulaba nabagambye wali nga ntandika mu baviire omusumba w'amatuke yakuba omutwe ku lwazi oba asammuke yamanyi. Twabagamba ne mugaana. Ne tubagamba omusajja gwe mudiringa naye temumanyi abamu ku mmwe amasasi gammwe gali mu kyemba. Mbabuulidde abamu ku mmwe abalokole abasumba b'abalokole bw'owona COVID essasi lyo liri mu kyemba. Mbabuuliridde wano mugenda kulaba ku makanisa agaggwa. Abatoro ne bagira bye babona ti ne bye bagamba. Bye balaba si bye boogera. Abaganda we bagambira nti olekamu obusiisi bwe buliriira mu ttaka. Abalokole abasumba b'abalokole amasasi gammwe gali mu kyemba. Awona COVID. Ani? Katumba Wamala Style. Mbabuuliridde wano. Oyo Museveni bw'omulaba dduka twababuulira dda. Bw'omulaba dduka ne muwakana kaakati linda. Bujingo ne bw'oneekunkumula, bujingo ne bw'onooyomba, bujingo ne bw'onooyombera ssente za Nabbanja. Ekisooka Nabbanja tagenda zikuwa wali ofunyeeko emitwalo 10 ku layiniyo. Kati gwe wummula. Olina ne likodi wagulira omukazi akaleega ka miliyoni 2 mwe temujja kufuna. Kaakati wummula ate omusajja akubanja n'ezize ziyakuwa mu kampeyini. Wamukakasa n'omugamba nze ngenda bagoba mu kampeyini. Ngenda babuulira ekigambo ekisooka nze nnyina eddoboozi. Ekisooka nze nnina ekkanisa esingamu abavubuka abangi. Nze abavubuka bwe mbabuulira bawulira. Kuba nze gwe basinga okwagala si Bobi Wine. Bwe naabagoba ku Bobi Wine bajja muvaako. Nojja n'onywera ku Bobi Wine obuugi buli ku makya. Kwonaabira amaaso, kwosenyeza, konywera cyayi, kwowalampira ekitanda, Bobi Wine. Abavubuka bonna ne bagenda wa Bobi Wine nga Museveni atudde alaba ezizo ziridde. Kati totwekwekamu. Gwe kasula babujingo ng'akwekwese mu mugongo vaawo bamulabe. Tomukkiriza kukukutama mu mugongo ojja kumira essasi eritali liryo. Bw'ajja n'akukutama mu mugongo gwo vaawo bamulabe. Mukitegedde. Tomukkiriza kukwekweka mu mugongo mubaleke babalabe. Duli babadde bamutiisatiisa mbuno be bamutegeerera be bamusabira kati byonna yabiziza mu nnyumba ye. Simanyi mbu mutabani we yaduumira Land Forces kati muwala we yakulira abalokole. Bino byaba Joshua Lwere mbu simanyi Joshua Lwere akulira Born Again biki, Serwadda akulira Born Again bikoze bitya, ono Kiganda akulira Born Again bikoze bitya, byonna babibajjeeko, byonna biri wa Natasha. Era bwe yagala okubeera omusumbo w'amaanyi, amaanyi gali wa Natasha.
Natasha kati yagaba amaanyi bano gabavuddeko zeze nyombo zowulira bakola bwe bati bwe baali batwala Bugingo bamutega Nantaba n'atwala Bugingo mu State House n'alowooza bwana ayagala Nantaba agenda kufuuka State House ne bayabuluzaamu n'amaka ge Bugingo ne bayabuluzaamu amaka ge ng'alowooza mbulu afunye amaanyi ga State House ku lw'okubanga afunye ekikeme ekiva mu State House. Bakutega sitaani yennyini uyu mukazi alimu ekkutiya nga 3 n'obuveera nga 4 obw'emizimu. Nkubuulira oyo Delira yasuula Samusoni bannange twalina Samusoni. Uyo Bugingo yali Samusoni waffe n'aleeta puroguramu bweti emisingi n'abuulira enjiri ey'okudda ku misingi ne bamutega Delira nga Bayibuli nga muka ate no Samusoni oli ye tujja muwolereza waayi Samusoni ye tiyalina mukazi yayingira mu buweereza nga talina mukazi yali awasa mukazi asooka naye gwe omuntu Katonda gwe yakuwa omukazi n'akuzaalira n'abaana abalungi Dorini Bugingo n'akuzaalira abaana nojja n'omutuwanira maama n'otugamba ono maama talabikangako n'otugamba bannange maama gy'ababuuzeeko ffena ne tulabira ddala maama kimaama kyaffe kitedi naye maama n'okera ku makya n'otugamba nedda kimaama kyammwe nedda kimaama kyammwe nkigobye mazima ddala ffe twagenda ne maama era nze ne wajja ne bwabeerayo live mbeerako maama abuulira enjiri gwe bw'oba oyagala okuwulira enjiri gende wa maama Teddy Bugingo bw'omulaba tomuyitako amafuta gonna Katonda yagasitula n'ekibakuli kyonna nga mwe gaali gonna n'agawa Teddy. Ono filosofa yamuloka filosofa atubuulira zitaamu ziziri ezitalabikangako. Omukazi wabanga munafu mudduke bw'omulaba dduka muleke mu nnyumba dduka awo n'alyoka akikunnyonnyola n'akunnyonnyola akatabu n'akateeka wali awunzika agamba toli mwavu mutwe gwe gwe mwavu amafuta gaagenda. Naye nga baali balwana ntalo za mu State House olw'okubanga Nantaba ye yamutwala simanyi ye yakolanga biki olwo n'alowooza kati naye bamugobye mu State House. Anti bo balowooza mbu okusaba ku birthday ya Kayine Rugaba olwo gwe abaakulira abalokole mu Uganda. Olwo nga Kayanja bazimugobyeko takyazisabirako. Bugingo ne bamwaniriza Kayanja n'agamba ayinza atya okundyawo ayinza atya okulya ekifo kyange ayinza atya okulya ekifo kyange bannange. Awo ne balanduka ekkanisa ne bazisuulawo amasasi gammwe gali mu kyemba mbabuuliridde wano mwekambabuulire ku bintu bibiri waliwo abasumba bagenda okuba amasasi oba Sserubogo style. Bajja bagamba Bugingo akedde ku makyanga yeetuze abadde ayagala kuddayo ewa Teddy ate nga tasobola kuddayo ku lw'okuswala yeewanise. Bugingo Mukama akuwa ekisa akukuume njagala obeere mulamu okomewo mu kisa. Eyo ye ssaala yange saagala bikutuukeko okukwogerako sikulwanyisa nkubikula maaso olabe. Olaba oyo omukazi gw'olina si muntu waakirisa abako essaala ogambe Mukama nti Mukama ekinkutte ku maaso kinte. Ninze kulaba abagenze mu kusaba kwa Lwabwogo atutegekera okusaba. Nyina ekintu ekirala nyina ebintu bingi nnyo ebindeese wano tebinnaba kuggwaayo. Ekintu ekindeese waliwo omuntu ansindikidde akantu ku Facebook ku WhatsApp akajje ku Facebook abaana bayogedde bwe bati Uganda etegese okusaba tusabe Katonda wa Isirayiri atuwonye COVID. Naye Isirayiri yo yagemye abantu baayo ng'ebagemesa ddagala ki Moderna yabagemeseza Moderna simanyi ebitundu 95 ku buli 100 bonna babagemye COVID. Wabula yo Uganda esaba Katonda wa Isirayiri agiwonye COVID. Kati ekituufu kyeki kati Katonda wa Isirayiri lwaki tasobola ku protectinga Isirayiri? Senga mbadde nina gundi nandibadde mbagamba ne muteesa kwogwo omulamwa tuwulire ansa ez'enjawulo. Era komenti zammwe muziteeke waawo mu ansa zammwe. Ffe tusaba Katonda wa Isirayiri ate Abayisirayiri babagemye. Kati Katonda ali waawo w'amaanyi ki?
munanga musirise sikyalaba ya commentinga wulira Katonda bwe yawa Isirayiri amagezi bwe yagitonda n'agiteekawo yagiwa amagezi agirwanira n'okuyita mu magezi agaabwe ag'omu mutwe era abaweera ddala solution wulira Katonda yagemako Isirayiri nga bali e Egypt yabagemesa musaayi yagamba kola bwoti musale yababulira kyama ngenda kuzikiriza naye bwe wabawo mu Isirayiri akyali munga obeeta bisemu bwoti ngenda kuzikiriza abantu naddala ababereberye mu Misiri mwonna kati mu nyumba zammwe muzikole bwe muti nti malayika w'okufa agenda kutambula ng'azikiriza nti kati kola bwoti mukole bwe muti nyumba zammwe nti genda otte endiga oba embuzi ogende ku mwango gw'ennyumba yo oteekeko omusaayi mu kabonero ak'omusaalaba oluganda baguyita omufuubeeto gw'oluggi gwe muyita omwango oteekeko omusaalaba bwoti gw'osirike awo malayika azikiriza tajja kukyamawo agema ekirwadde ekigenda okujja kati Omuyisirayiri bw'atuula n'anoonya eddagala ettuufu n'agema abantu be Katonda yaba amuwadde amagezi ago n'amugamba wamma gwe bagemese Modana bano gye bagemesa AstraZeneca gwe baleke omukulembeze bw'aba asazeewo okubagemesa AstraZeneca abagemesa AstraZeneca gwe kola Modana era muteekemu ebirungo bino muteekemu kino ne kino ne kino ne kino abaana bange tebajja kufa COVID Katonda yaba abataasizza Katonda yaba abataasizza bino byonna byolaba Isirayiri byesobola okusimba nekola ekyuma n'ekiteeka mu bwengula n'ekiteeka ku booda okukwata zimizayiro gwe n'ogamba ate Katonda wabwe yagamba okubalwanirira ate nga balwanyisa mizayiro nga bagira yabawa amagezi engeri y'okweprotectingamu kuba ne mu Bayibuli bino ebirwadde byabaluma n'abagamba muteekeko masiki munaabe mu ngalo mu social distancing mubeere ne mu nnyumba mu karantini 7 to 14 days tukyalina okunoonya Katonda wa Isirayiri era tolaba ekibuuzo bwe kito n'ogamba wabula wamma bano abazungu baatubbadda Bayibuli kitabo ky'abazungu wamma ate bo bali mu kugema ate ffe tufa bo bali mu kugema ffe tusaba bo kite baasaba Mukama n'abawa solution nabasomera wano ekyawandiikibwa kiramba Nabbi Isaaya ng'ayogera Kezekiya mulwadde kabaka ejjute limufuukidde ejjute n'amugamba kati okabira kyejjute ekyo kisaana saala ejjute obujute noge zabbibu olikunye osibewo ejjute liwone Katonda amanyi n'emiti egiwonya ebizimba waliwo ebimu otegedde omutwe gukuluma naye ate oludde okunywa amazzi ate okuba esimu banange pasito omutwe gumbobberera wano mpulira engeri y'ebidongo wano mu kawompo wano mpulirawo ng'ekidongo kati ate eno mu matwe eno mpulira akantu wekola mpulira akantu kalinga akanjabya okutu otutte ebbanga kinga tonywa mazzi wabula ngenda ndowooza wiiki eno yonna sinywedde ku mazzi kati awo weetaaga saala tomanyi nti olina kunywa mazzi tomanyi nti bw'otanywa mazzi omutwe gukuluma ekyo tokimanyi nenkubu omutwe nti egumbobba mpulira gulinga ennyondo mpulira ng'abakomerera amabaati olubuto lukuluma olubuto ennaku zino sikyagendako mu kabuyonjo ndowooza ngenda mu nnaku ziringa nnyo ate ndya kubusi kati gwe n'otamanya nti olubuto bwe lwesiba n'otafuluma information yeetambula ku backbone bweti nejja wano ku nkoona wano information nejja wano omutwe ne gukuluma ku lw'okubanga olubuto terutikkula buli olubuto lwe lugaana okutikkula omutwe gukuluma gwekyo tokimanyi kati ne tulyoka tudda mu kusantalabaza ne tusontoloboza mukama omwana wo omutwe gumuluma osana gina funaawe ekiva kedo oba eryenvu olyeko onywa ebize ebibuguumirira
olubuto lusumulukuke era bw'onootula ku toyiboto olubuto ne lusumulukuka ojja kulaba ng'omutwe gukutujja okuva wano paka ku kagongogongo wansi olwo information eddayo onywe ne kutuza omutwe guwone abamu batusabisa essaala nga bannanga essaala wallahi ekwata miisi n'obuuza omuntu gwensabira omutwe atawona gw'omutwe ekiguno gutawulira essaala nga wallahi olubuto lwe lwabireese kati Katonda agaba amagezi yagamba Kezekiya mwenammwe temunkooya kunyeza Bibu osibe ku kizimba gwe kunyawe zabbibu olikwata olikunye bwoti oteekeko awo osanga omulokola abuulira nze sikozesa ddagala nze omusaayi gwa Yesu gumala tujja kuziika kituufu omusaayi gwa Yesu guwonya naye ate tusobola okuziika waliwo ekimu nga bugamba omusaayi gwa Yesu ng'omusaayi gwa Yesu gukugamba kunya omululuuza ku ttale teweetaaga ssente genda wali ku ttale nog'ekiruluuza kikunye nga kya green ati kati ngende mu sayansi bannange bakita chlorine onywe green oyo omuka akalulwe kaddemu kasituke kafuna amaanyi owone ekisujja bugamba omusaayi gwa Yesu omusaayi gwa malaria n'akuwogola emba anti tonywa ddagala oba gwe watonda omululuuza kale Katonda kyagaana okimanyi kugenda wajjajja gundagamba muzzukulu bajjajja bakuwerekere ebyo Katonda byatayagala tambula ogende ku ttalo gyeyo ebbombo okolola bw'ogunda bw'oti olinga akoona ku ngoma genda wali onoga ebbombo teekamu evvugaaya ezabbibu okolola ekintu kiveeyo naye okolola akantu kakalu olinga akuba ku lwazi tekasituka kakukolokoota wano okakolola tokatuukako kunya ebbombo ffe taata yatukwatanga muggo n'agamba gundi genda oleeta ebbombo n'alireeta bw'ati ng'alinga agenda okubika olusuku n'agamba kati mutuule wano n'akukuunyulira ebikoola byo nga 20 kiganda bwe kiti n'ateekamu evvu n'agamba tuula awo n'okubigaya ng'olinga atunula mu kaleega ogenda okuvaawo ngo ate sirika tokabagamire talina ssente zinaakutwala mu ddwaliro ate zabbibu weeriri just kuligaaya owone ekifuba lwaki abonaabona musajja wattu nti ate agenda atunde tebaagaliza ani zinunula agenda atunde zinunula okutwala mu ddwaliro ate nga ebbombo weeriri newa Katonda bwebito bwe biri n'osaba omusaayi gwa Yesu era nze Mukama omwana wo omusaayi gwa Yesu gumbikeko enkya ne tukuziika kuba gwe wagaanye okukunya ezabbibu oteeke ku kizimba Katonda yawa Isirayiri amagezi ago era bw'olaba babikoze bwe batyo ne bayitamu tolowooza nti beerwaniridde yabeera eno nga yabawa tekinologi abagamba mmwe muli wano nti Siri yeyina ekyokulwanyisa kyekoze naye muwedde bwe muteerwanako muwedde ne bagenda ku Google ne bakinoonya bagenda okukizuula nga yakoze kyandiga simanyi kino ekigundi ennyonyi bwebejja mu bbanga terabika eddoboozi lyayo erireka mabega mugenda ogiwulira nga yabatuuseemu dda ne bagamba wangi nabo ne bayita basayintisiti baabwe mu magezi aga Bayibuli Katonda ge yabawa ne bagamba eno ennyonyi nti kati yaffe erina okuba nga esingako wano bweti ne bateeka ekyokulwanyisa mu bbanga awo kibeera kiti ng'ekikola bwe kiti kirabira wala kirinda azunga mu bwengula bwabwe ne bw'oba oyagala nnyo ne bweba nswera era kibabuulira nti waliwo enswera esaze okuva e Palestine eyingidde wano bagamba eyebadde enswera mugireke badde manyi bali beekengera buli kintu kati golooza mbu beerwanirira nedda nkugambye buli kintu Katonda yakiwa engeri y'okwerwanako gwe genda okwate ku kiku nakyo yakiwa ekyo gwe kasita ekikwatako bwoti nga kikuwunyira era bw'obeera bano nga basire queen kiwunya nga kikugendako kuba kikuwunyidde nga kiweta ate kirya siriki boyi kasa kikolako bwe kiti kiba kigenze kisobola okukulaalira wano mu ngalo noonoonya ekiku nga kiri awo kiraalidde kisirise kyekyokulwanyisa kyakyo buli muntu Katonda yamuwa amagezi engeri y'okwerwanako na buli kintu yakiwa amagezi ag'okwerwanako ye Nawolovu takaayana akola bukozi bwati ng'afuuka wabbulu ogamba ka Nawolovu akayise wano ng'ate k'otunulako kyokka gwe tokalaba
gwononya kabbulu ko kafuuse kabbulaaka kubanga kali mu manda. Ekyo sikimaze sagala kuddeyo kuwulira kibuuzo kigamba musimanyi Isirayiri yeegemye ife tusaba Katonda wa Isirayiri tusigala tusaba Katonda wa Isirayiri. Era ayinza otuwa amagezi naffe dokita waffe oli ow'ekirevu waliwo awo dokita omusoga ayagala kukola ddagala lya COVID Mukama asobola okutuwa ekisa. Dokita oyo gwe mwalaba neeba naye tugyogeddwa dokita yajjanga pulezidenti yamuleese temwamulaba aliko n'omuzungu mu Amerika. Omuzungu akubye jini taddeko esati ya mikono miwanvu agifunyize emikono profesa ono yakyasinza okukola eddagala mu nsi. Tumuleese ffe tugenda okuguza Amerika eddagala. Tuwereddwa omukisa. Ono ate ono ye mwana we waffe wano Busoga tulinde eddagala tuliraba. Museveni buli lwajja agamba bw'ati ate ekirungi mu weeks 2 Uganda tugenda kukola eddagala eryaffe. Banne tulinze weeks 2 wallahi okuva COVID lwe yajja Museveni buli lwayogera akyogera bw'atyo. Katugendeko mu lockdown ekirungi mu weeks 2 ba scientist babulako katono mu weeks 2 tugenda kuba tufunye eddagala twegemera abantu baffe n'engamba Mukama weebale. Mukama weebale kutuwa ba scientist abalungi. Mukama weebale otuwadde okumanya babasajja bazibu. Bebekulu bane Bebekulu yafa oba gyali. Bebekulu nani ne Andrew Mwenda balonchingako emmotoka ekoleddwa e Uganda. Mujijjukira eyali ekuta omuliro ne batugamba ene emmotoka ekoleddwa Uganda ebbaati lyayo balikoze mu bikoola bya miyembe. Ne batugamba emipiira gyayo byo bagikoze simanyi mu bugoogwa. Ne batugamba simanyi ebyuma byayo byo babikoze simanyi mu buseekende. Ne batugamba ene emmotoka yegenda okubanga esinga okugula sente nnyingi mu nsi yonna. Ne bagikola ne bagironchinga. Ningamba banaye Mukama Uganda ng'otutadde ku mutindu ku mulembe guno. Emmotoka tetwaddeyo giraba eri yennyini tetuddangamu giraba. Endala ezaali mugundi ezijja batugamba eno katusatumala ogironchinga wano nga n'endala zonna tuziteeka ku market. Bane sidanga muzzewulira. Twebaza Mukama mu bintu ebyobulimba. Mukama nenga nti Mukama Uganda tukoze emmotoka. Nenga nokulaba emmotoka bagivuga jjijja wasimanyi gituliro. Bebekulu ye n'agibuukamu n'alinya boda boda. N'aleka munne Andrew Mwenda gwe batandise naye ye yabagisiriiriramu. Ne ngamba kirabika eno emmotoka si ye Uganda. Bebekulu lwaki agibuukamu. Y'okuva ku olwo nali nzizeemu mmulaba bannange. Nja kubuuza Ssennyonyi. Ssennyonyi oyo ye yagoba Bebekulu ku TV. Nja kubuuza Honorable Ssennyonyi. Waliwo omuntu angambye nje mbabuuza ekibuuzo mumuwe ansa. Senga wabaawo kye bayita ow'ekitiibwa bw'akola ebitali bya wa kitiibwa opposite y'ow'ekitiibwa ebeera ki? Eyo ansa mugimpe mu comment nja kugimuwa. Ate naye ajja kulaba video eno oba nja kusoma comment nkimuwe. Opposite y'ow'ekitiibwa ebeera ki? Nti anoonya kano nkanyizeewo ng'obudde bugenda kuba kati ngenda kusaba. Anoonya erinnya ettuufu ery'okuwa Nabbosa Ssebuggwawo ow'ekitiibwa kuba kati tekyali wa kitiibwa. Twagala opposite y'ow'ekitiibwa eri ki? Nabbosa yayimiridde n'agamba akkaanya ne Museveni okuwa abaana b'abagagga emirimu kuba be batalya nguzi. Yagambye abaavu tubiveemu. Ow'ekitiibwa tunoonya erinnya tubatize omuntu erinnya eddala erisingako awo kubanga eri levo yagivuddeko. Yagenze ku levo endala. Omwemufu twagala okumanya ow'ekitiibwa opposite oyo omu. Kubanga ebintu gye biraze baganda bange si birungi. Si birungi. Ekirala tusaba yayogedde ku programu ya simanyi gundi amaaso ku ggwanga. Tusabayo aba programu y'oluzungu Kamara. Tuyambe ogende oyinterviewing omukyalo oyo oba omukyaze ku NTV. Tukwegayiridde on sport yani ajje adebatingemu tulabe. Morning Breeze mutuyambe
mu mukyaza oyo omukyala kubanga twagala okumanya minisita wa IT ayina muki twagala okumanya ayina muki kubanga bamuyisa na mukadirisa bambi mutuyambe aba programu ezo banaye mutuyambe mugende mu interviewing etuwulire tubegayiridde owo busegu banaye katusaba obudde bugenze leero saagala twala budde buwanvu byebyo binyinyo byembadde nnyinawo naye katusabe kubanga ndi ku time mukama katonda omulungi ow'ekisa abampeera omukisa bw'osanga vidiyo yonna ku mukutu omulala nga eyange nga mulimu feesi yange oba ddoboozi lyange si yange sigimanyi nsangibwa ku Asimowire Bible and Politics ye YouTube channel yange ne ku ASP Asimowire Bible and Politics ku page ekiro tujiddamu ku akaunti ku akaunti sawa nga 3 awo 3 kitundu awo bwe watu tetulina sawa ntufu kubanga tuba wabawo awo ebintu ntuso tujinyigawo ne tujiddamu live eri ku akaunti gye twasookera awo kawosanga ebirala byonna byosanga awo kweja emikutu bwe kiba kisaana miggo jange bwe kiba kisaana miggo giri bajange naye bw'okisanga ebweru w'emikutu egyo si kyange mbabuulidde mukama katonda omulungi ow'ekisa abampeera omukisa mbagala nnyo mu mukama waffe Yesu enamba yange eri +974 33 93 96 39 musamare zino zensonga enkulu ezibadde ezindese buli lunaku nteekwa obba wa samare mutegeere ki kye tubadde tuyogerako tetusobola kwenyigira mu kusaba kuli fake okwa mukyala pasito omukyala nga bbawe ye mutemu namba 2 kitaawe mutemu namba 1 bbawe mutemu namba 2 nnyina mutemu namba 3 mbu ye yayise okusaba okwo kusaba tetusobola kukubeeramu abamu mubumba mugende Honorable Nambozi yatugamba ne munzikize nnyingi ku makatadoba ne benasigala omu mugende musabe nze sijja genda eye badde ensonga ey'okubiri abasumba b'abalokole mwe mulese bino byonna mwe mudibaze eggwanga lyaffe olwaleero baŋŋambye pastor omulabirizi bishopu pastor daddy Senfuma buli lunaku lwamala mu ICU bukadde 8 okuvula yagenda mu ICU buli lunaku bukadde 8 wabula gavumenti yabadde atembeeta Museveni naye Museveni tasobola kumuyambako nti bannange pastor wange yanoonyeza akalulu kale kaagaana naye yakakunoonyeza tayinza muyambako yadde olw'ataano kati ate ndaba namba bannange mutusondere omwana yagambye ngenda zisondera Sky Soldier ngenda zisondera Sky Soldier nze feza ne zaabu siyina Senfuma wamma daddy feza ne zaabu sirina kyennina kyenkuwa situka ku kitanda mu linnya lya Yesu weetike ekitanda kyo ugende mu kikoni oweereze Mukama ekyo kyenninawo sisobodde nandiyimiridde naawe naye siyina we nali ngenda okuyambira senga gavumenti yaffe ye yali eridde mbadde nyimirira wano nentegeeza bekikwatako nange nandibadde nsobola okuba mu State House nembuuza llo Edi Mutwe temuwulidde ekifudde ku pasita mu kikoni ebyobulamu biri bitya ate nkikakasa gavumenti yaffe bakubeerawo kati nga yeeriwo mu nnaku 10 ebyobulamu byandibadde kati senga mwena mwina oxygen ng'abali mu nnyonyi twali tugenda kuleeta enguudo okuva e China naye bannaye mwasobwa gavumenti eno twali tugenda kuleeta enguudo eziva e China zisale kuleka Victoria ezimu zigende Golo ezimu zigende Sese naye bannange mwasobwa gavumenti buli omu abadde ogenda kubeera ne oxygen wo mu nnyumba laba
bw'olinnya mu nnyonyi kati nnyumiza batalinyanga nnyonyi basooka ne bakuwa oxygen wo in case of anything oteekako buteesi gwe bw'owulira nga ebintu bigize bw'owulira ng'ogize teekako obeere ng'ossa oxygen abeera waawo bino bye babalimba busimanyi oxygen bukadde 8 buli mwezi busimanyi buli lunaku nedda bw'oyingira mu nnyonyi bakuwa oxygen wo in case of anything okateekako n'osobola teweeraliikirira buli kimu kijja kuba bulungi banaye mwaso wa gavumenti mubadde mugenda okunyumirwa gavumenti y'omubande eyo ng'osasula otya ng'ogenze mu ddwaliro lya gavumenti mu gavumenti ya Bobi naye bannange tukyasubiddwa naye mukama gavumenti eyo tukyagibanja twali tumaze enguudo ebyamwe bye muyiwa amayinja enguudo zazigenda kuva China wamaka tusabe ayi mukama katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo tukwebaziza mukama olunaku lwaleero tukwebaziza mukama kubanga otuwadde ekisa kyo mukama tukwebaza mukama kubanga obaddewo yonna gye tuyise bingi mukama bikyatulemye bingi mukama naye waakiri obulamu obutuwadde bingi mukama bye tuyitamu naye tukwebaza kubanga otuwadde obulamu mukama waliwo abalina ssente zaabwe naye ng'obulamu buganye waliwo abaazirese nga zaabaddewo naye ng'obulamu bwaganye ate waliwo abataziina nga talina yadde 10 n'okuva ku makya tannaba kulya naye nga mulamu nnyo weebale nnyo mukama kubanga okyatuwadde ekisa weebale kubanga okyagasseeko olunaku olulala ku nnaku zaffe era mukama tubadde wano nga tusoma mu kigambo kyo Bible and Politics mukama bwe wabayo wetusobeza tusaasire naye mukama wagamba mu kigambo kyo ebyesitaza tebirirema kujja naye zibasanze ababireeta nti era abo ababireeta baba basana kusiba mu lubengo basuulibwe mu nnyanja bayibuli bwegamba mukama waliwo amawulire agatambula lwabwoga atusalamu emitima agitunda omuntu ya breaking that news wa NRM ate muwabuzi wa president tamale mirundi n'obutambi abukuba atugamba batuula mu Zoom ng'ekyawandiikibwa bwe kyatugambye recently mukama nti batuula mu kyama ne bateesa okutunda emitima gyaffe kati mukama abo abantu bennyini be batuyise mbu tusabe olwaleero kyovula baffe twagenze mu kusaba kwabwe era mukama tuwulire essaala zaabwe wabula in return mukama babonereze babonereze mukama abo abantu beekwese mu linnya lyo mukama abo abantu bennyini be bavumisizza obulokozi abantu ne bakyawa obulokozi mukama abantu bakyaye obulokozi e Uganda kubanga abababbye balokole ababalepinga balokole juzi pastor yatutte house girl process by process mbulu kuba ali naive okakana nga muzaddemu omwana process by process musumba pastor Pira Sematimba era pastor Peter tannegaana ekya breaking that story mukama ffe twali tetwakimanya naye wayogera nti ebyakolebwa mu nzikiza process by process birivayo mu musana bayombedde mwana nga Sematimba yayina empapula agamba omwana wange nze mumutwala awo we batutegeereza bamuzadde batya bamuzaala batya we twategeedde nti yali process by process nti ng'akozesezza omukisa kubona ono ali naive pastor Peter bw'atyo bwe yakola kati mukama ebyo bye bikyawo abantu bye bakukyayira omwana omuwala yagamba nze nazzeeyo ewaka ne neetondera emmandwa z'ewaka emmandwa zansonyiye n'ab'ekikaba eby'ekika byansonyiye ne mbyetondera okubivuma okubyokya nga buli lunaku n'omusaayi gwa Yesu kuba sina kyenfunyeeyo era jjajja ddungu yansonyiye mukama owulidde nti awo we tutuuse abasajja bakatonda be babikola omwana agenzeyo kusumululwa agenzeyo kumusabira ono ye amutwala process by process mukama abantu be bato ne bakukyawa ne bababbako eby'ekkumi ne bababbako ebiweebwayo omuntu n'ayavuwalira ddala n'ayavuwala nga yajja mugagga nga yajja alina kyalya n'amaliriza ng'agamba bw'ati alina ebitaano abimpe wallahi n'alina ebitaano n'abula kati abantu ne bawulira nga tewabayita kubatikkula migugu emizito wabayita kubatikka migugu mizito kati wano mukama nze we nakuyitira ne nkugamba kati mukama bino gwoba obiyingiramu bano abaana bo basootinge kati godiringe ne bali abaabikola kati mukama ekyo ky'oba okola abaana bano bo bano abaana babadde banyiiga bano abakukyawa bo mukama basootinge
era obakompasetinge ebyababbibwako. Mukama osobolera ddala wagamba mu kitabo kya Yoweri nti omubbi bwakwatibwako asasule emirundi 7 era ogenda kuzzaawo emyaka ebyo ebintu ogenda kutuddiza ebintu akawuka akakyaka kalusejjera enzige byezaalya nti Mukama ogenda bituddiza. abaana bano baddiza ebintu byabwe abasumba bye babbye ebimu tebabibba lumu process by process ne babimalawo. Omwana yali alina edduuka ne balirye ne balimalawo. Yali alina ettaka omusumba n'alitwala process by process n'alimumalako. Emmotoka basiba bazibba process by process. Emmotoka ne bagitwala omusajja nga yalokoka alina emmotoka pastor n'agitwala. Mukama bababbyeko bingi. Waliwo omu yagamba pastor yampise n'angamba jangu eno mu kisenge gye mba nkusabirira. Byagenda okuggwa process by process ng'omuwala akaaba bali ku poliisi. Kugamba Mukama abaana babanja ebintu bingi bano. Naye Mukama bonna bakwata obasasule kubanga ensi n'okujjula kwayo byonna bibyo. Mukama bo banyiga ebiwundu kati odiringe nabali. Mukama diringa naabo. Diringa n'ababba Mukama wamma gwe jangu otereeze erinnya lyo kubanga bano be baalivumisa. Weebale Mukama. Abalwadde mbasabidde basumulule Mukama. Waliwo omukyala omunene e Uganda simwogedde erinnya gwe omutegedde. Mukyala ali Uganda awo Mukama mukyala mukulukulumu katono. Mukyala wa maanyi, mukyala wa linnya. Naye musabidde mu linnya lya Yesu alisiivinga omwana mu bulamu bwe talina mwana. Mukyala gwe nkusabidde mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda ayinza byonna. Ogenda kuzaala omwana. Oba biki ebyabaawo ogenda kuzaala omwana mukyala gwe mu linnya lya Yesu kitole. Kikutomere nga totegedde kyatomera Saara. Bayibuli egamba Saara yazaala ku myaka 92 n'atandika okuyonsa omwana. Ebbeere kadde ne liyonsa omwana emyaka 2 n'ekitundu. Mukazi gwe nga tonnaba kuva mu bulamu bwansi nga tonnaba kukadde ogenda kuzaala omwana. Nkusabidde mu linnya lya Yesu erinnya lyo ndyogera siri ku mpewo. Naye nkusabidde kikutomere ensi yeewuunye. Bagenda kutegera nti ne mu Isirayiri mulimu Katonda. Toli mulokole. Naye Bayibuli egamba waliwo abatalirokoka okujjako nga balabye ku bubonero n'ebyamagero. Gwe ekyo kitole mu linnya lya Yesu. Omwaka guno guliggwako. Omwaka guno okuggwako ng'olina olubuto. Mukama akikuwe. Bw'ali lufuna ndijja ne mbagamba nti yoyo kuba ye mwana we agenda okusooka. Mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda ayinza byonna mukyala gwe tukusabidde era tukugjeemu. Gw'owedde ekikyo kiwedde. Weebale Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo. Ayagala omwami Mukama amukuwe. Mukama alina abaami. Mukama akuwa omwami. Mukama akuwa omukyala. Mukama abawa abaana. Abatanazaalako Mukama abawa abaana. Bayibuli egamba nti omugumba yimba. Noonya n'erinnya ly'omwana wo olwaleero mu linnya lya Yesu. Beera ng'omanye erinnya ly'ogenda okutuuma omwana wo. Era ne Mukama omubuulire lwaki omwana ogenda mutuuma linnya eryo. Mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda ayinza byonna. Mukama abawe bye mwetaaga. Bayibuli egamba nti Mukama yabayita abatikkula emigugu emizito abatikka egigye emyangu. Mukama akutikkuleko ekyo bwe kiba kya mwana Mukama amukuwe ekyo aba kikutikkuddeko. Pampa zojja zigula. Pampa si mugugu ogujja gwetika naye ogw'obugumba togusobola gumuleetere agukutikkule mu linnya lya Yesu. Ogwa pampa gujja gusobola bw'anaagaana ng'omusiimuuza ebikonkoma. Kitole mu linnya lya Yesu. Weebale Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo. Abalwadde ba COVID tubasabira okuwona. Mukama ne COVID we Uganda tumulagira okuwona, tumulagira okukya. N'obutwa obutambulira mu COVID mu linnya lya Yesu. Mukama oyo contractor eyakwata okulaakulanya eggwanika ly'emulago. N'atakulaakulanya ddwaliro. N'atakulaakulanya masomero. Naye yennyini Mukama mutwali oyo musajja investor yatwali eggwanika ly'emulago. Mukama oyo ye COVID amutwali. Mu kiwenda kya COVID kino Mukama oyo yasalawo okukulaakulanya nti mu Uganda yonna ye yajja ku investinga mu ggwanika. Lwaki teyagenda n'agenda akola bbucha y'ente? Naye ali mu kukulaakulanya ggwanika. Musajja gwaba mukazi gwe COVID akutwale. Mu linnya lya Yesu. Mukama emirambo e Uganda okujja omulambo mu ggwanika ojjayo omulamu waakiri. Mu linnya lya Yesu gwe yajja okukulaakulanya eggwanika. Mukama akutwale. Mukama akutwale. Mu linnya lya Yesu.
Mukama Katonda wa Ibrahim ne Isaka ne Yakobo nkwebaziza waliwo wano omuzadde ng'omwana we mulwadde awulira takyalya lwa omwana musumulule bazadde be basumulule ye yennyini musumulule Mukama bannayuganda bataase Mukama tebalina byakulya Mukama Bayibuli egamba bweti nti abaana ba Isirayiri bwe baali mu ddungu wabajjira obugubi mu nnyanja obunyonyi bwe bayita obugubi Bayibuli egamba nti wabujja mu nnyanja neneebuuza Mukama ebintu obikola otya mu nnyanja olinayo ebinyonyi olunda ebinyonyi mu nnyanja kati ebyennyanja ate byo wabijja wa mu kibira naye Mukama oli mukulu Mukama wano wabeewo omuntu gw'ojjira ekintu bwe kitalina kuva Bayibuli egamba nti abaana ba Isirayiri wabajjira amazzi mu lwazi mu jjinja Bayibuli egamba nti batambulanga n'omugga ng'omugga gutambula gye bavanga gukala gye balaganga gukulukuta Mukama abantu bali mu lockdown leka Mukama kola bwoti bawa amazzi awo mu lockdown we bali bawe balye banywe ennaku zaabwe 42 bwe ziggwako ne babongera Mukama gutukayana bawe balye banywe n'abagalidde mu lockdown yategere nti bano abantu balina Katonda omulala Mukama ekyo kisobolera ddala abaana ba Isirayiri batambulanga n'amazzi nga banaaba omugga nga gubagoberera ng'ate gweyawudde ne kug'okunywa ag'okunywa gali wali mu lwazi go gatukula masengejje kati ate nga gano ag'okunaaba galimu kasabbuuni kuba tebaawunya ate toyinza kuŋŋamba nti mu nnaku 40 oli yasiba sabbuuni wa myaka 40 ate mu ddungu temwalimu dduuka tebaasanga katale omugga gwabagobereranga nga gulimu ne sabbuuni ayoza anyikamu n'ayoza ekyovu omugga ne kutambula nabo naye nga gye bava omugga gukala Mukama Bayibuli egamba nti bwe bawulira nga baagala kulya ku nnyama n'obaleetera obugubi bubanga enkwale nti ng'obujje mu nnyanja kati Mukama bw'oba oyina obunyonyi mu nnyanja ng'olunda obunyonyi mu nnyanja nzikiriza Mukama bannayuganda bawe obunyonyi ng'obujje mu nnyanja bannayuganda bawe ebyennyanja ng'obijje mu kibira bannayuganda bawa amazzi ng'ogajje mu jjinja Bayibuli egamba nti olwazi lwabangawo balulekanga eri nga bamaze okunywa ne batambula bagenda okutuuka wali ng'ennyonta ebaluma okuweta ekkona ng'olwazi luli awo ne bagamba luno olwazi tetwalulesa eri naye Bayibuli etusomesa nti oyo yali Yesu yennyini Mukama buli muntu leka akufune abantu mu lockdown temugenda kuwunya mugenda kwoza temugenda kufa njala mugenda kulya Mukama ayina ebyennyanja mu kibira si mu nnyanja ayinayo obunyonyi Mukama ababeezeewo mu linnya lya Yesu n'omuntu abaggalidde mu lockdown abakongokeko ategeere nti waliwo Katonda wa Buganda Mukama naddala Buganda region eno yeekirimu ne Busoga region abo babiri babeererewo nnyo Mukama waliwo abakeera Bukama amata balina amata gaabwe baganywa bakola boda zikola abo Mukama bawe ekisa kyabwe naye Buganda region ne Busoga region Mukama bawe ebyokulya n'ebyokunywa lockdown tebakosa Mukama Bayibuli egamba bweti basiba ba Daniel mu kkomera Daniel n'agaana okulya ku mmere y'ekkomera eri ey'omuzize ya kabaka Bayibuli egamba nalyanga akawunga n'ebijanjaalo n'agaana okulya ku mmere ey'omuzizo Bayibuli egamba nti bwe baabasoma ne bagamba bajja bakomyawo nga nnyo okuva ekitalya Bayibuli egamba bagenda okujja nga Daniel anyirira nnyo okusinga bali abalya ku mmere ensiike ye yanywanga mazzi n'aliirako akawunga nga tekaliimu munnyo naye Bayibuli egamba nti ekyana ne kinyirira nga kyonna ettama Mukama wayingira mu kawunga kali n'okafuula omukisa Mukama abantu abo bali mu lockdown mbasabidde bw'anywa otuzzi tukolenga emmere amaleko olunaku nga talumiddwa njala muwe kyaliisa abaana kuba abaana bo bino tebabimanyi abaana baliise Mukama obugubi osobola obujja mu nnyanja Mukama obunyonyi buli mu nnyanja Mukama mu nnyanja oyinayo ekiyumba ky'obunyonyi kyenkoko mu kibira oyinayo ebyennyanja mu jjinja oyinamu amazzi weebale nnyo Mukama kubanga byonna obisobola Katonda wa Isirayiri gwakumye Isirayiri mu COVID naffe gwoba otukuuma atakitegeera alekeyo wabula Mukama Katonda wa Isirayiri tukuume bakuume bagabirire mu linnya lya Yesu weebale nnyo Mukama ekitiibwa n'ettendo mbikuddiza amiina aleero gamba nti ayi Mukama olunaku lw'olwaleero mpulidde ekigambo kyo
nzikiriza n'omutima gwange njatudde n'akamwa kange okulokoka po obutukuvu n'obutuukirivu nsaanire mu maaso go simuula erinnya lyange mu kitabo ky'okufa oliwandike mu kitabo ky'obulamu mu linnya lya Yesu omwana Katonda ayinza byonna amiina. Mukama abawo omukisa, Mukama abaagale ate nammwe mumwagale. Mukama agenda baddeezaawo. Mukama si yabatwala process by process, oyo yali muntu ye yakutwala process by process olw'okuba oli naive. Sigadde nze ASP Muwire. I love you all. Tusinkane enkya essaawa zeezimu. Ab'e London mukitegeera, Washington mukitegeera, ffe tuli wano tugenda tulinze kutambuza information na biki ebibaddeyo. Mwebale nnyo okulwanirira ensi yaffe. Katonda omulungi ow'ekisa abankuumire. Mweraba.